olwekyo osobola okubanga gwe lero tokoze naye ate totuula waka olw'okubanga omulimu gwakuggwako. Tambula onoonye omulimu. Era mu kaseera k'obeera onoonyezaamu omulimu teweebalira mu batakola. Okola omulimu ogw'okunoonya omulimu. Naawe obeera okola omulimu ogw'okunoonya omulimu. Ate mu kaseera k'olina omulimu gwakyagulina teweesamba bantu. Mu kaseera k'olina omulimu gwakyagulinawo teweesamba bantu. Kubanga oyinza okulowooza nti omulimu ogwo gufuuse family and friends. Naye omulimu ogwo bwe guggwaawo oddayo mu mikono gya family and friends. Nolwekyo ne bw'oba olina omulimu nga mulungi gutya, family gisseemu ekitiibwa, ba mikwano gyo basseemu ekitiibwa, tobeerabira. Oluusi oveeyo kati ng'ewaddako Katonda agenda kukozesa omu ku bantu abo b'oteeyagalirako, b'oteewulirirako, b'otaasuulirira, b'otaavaako. Abo nga bw'ogenda okuddira basobole okuba nga ate Katonda abakozesa okutwala mu mulimu ogusinga gw'obaddemu.